Kubaraza ya sabiti java hizi vechibine cho musamvu mugwanga lyonna bakwete kila tekele ebigezo byabwe ebyo kuba okulo kubiri n'olwo kusatu. Abayizi ba Asia Nasaland Primary School ekiteezo olwaleero baongeddwa eri omutonzi okusobola okukola ebigezo byabwe nga shesha fiku mafu yakulembeddemu enteekateeka eno. Omubaka wa Kyaddondo East mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Haji Nkunyingi Muwada asinzidde wano n'alaga obwetaavu obwa gavumenti okutandika okusasulira abayizi abatuuse mu bibiina ebyakamaliza ebisale by'ebigezo naddala mu kiseera kino ebyenfuna nga bigootaanye kubanga bangi basoomoozeddwa ne balemwa n'okubikola. Ntono kwabo abaziyisa ne ku bazadde baffe abamu ye kapito gwe bakozesa tetwagala ebisale naddala registration fees ez'ebibuuzo ziwebingibwe mu kaseera nga kano mbele bila obori ya ukwati zako prawa nebeji giliza nebibota na ama isi kona malekewe mbakolebi mbuzo naba muwadaini ya midoro ya mfuna vya guange bidobo nkanye chiviri dekaba za doksomo zebwa buwato na saba masomero obotale mesa baizi kukola bigezo nti bachava njibwa Shesha fiku mafo na yoyo yonge dedobo zikulio muwa Kankunyingi Muwada. Tukuti ya masomero kwa ina nyonga gama ga spendings atika ga kwa isa sende kwa hizi bano. Nika umendi ina kumaka tevaye stepping up ya amekwa atisi ba candidate. Bale mendo kuya kwa candidate nambi ya manyikidua. Ate baba bali jesari nga basi nga katiba manyikidua na masomero jebali. So namba ya weliki manyikidua anti tono. Government ya makwati zeko. Masomero kumaka wako lebi buzo watani kusomboze wa. Ndani kukwengele mwageze vigambo ni masingale yu kubanga weta ngao engagement na masome nunga nendela mkana kasele akabula yu Master, Director, kusokobili mwenechisa Nsimu wanga lida na umuza doi mawanga lida Wacho ule masome wano kule yuguzo kwa fizo ya ula yu Kati kusokobili kutula kumweza Mwenechisa mwitima Ekonomi vintu sili uunji Vintu ya ata use Akura akaba Atakura akaba Kono mefuse ekonomi Ensa otate nyangu Akulembeddemu okubuulira Shesha Fik Mafo alaze obukulu obw'okusabira abayizi nga bagenda okukola ebigezo naddala bino ebyakamalirizo. Nga Katonda takoonye mu sitampu ya mukisa ng'omuli abagamba nti ogula bayasoma muna P.7 munaana P.4 abiri mu senior 6 Mwengolaba mwosho mwini mwengu wako nategu wako mwenda mwini Sajyo mwengu wako kube chikawi Elanga waga mwengu wako kubisa na mwengu wako Nenda taina nati Taina na mwengu Tuluwane nyoka tuunda Kasta ateko mwukisa Mwiti nitu Nisiyo nane mwengu wako Uwe maradisi Mafako dabazado obutaka ili na mirimu jamu mtuwe Sake vye mizanyo kubanga Aba hizi vanji mbufu no Bafu utsa aba amani Mwanda ba mwe Mwasiga mwama geza agenja ulo Jeku gana gokusoma Abantu abasinga obungi abali obulungi bonna ekyewuunyisa tebali akusoma abasinga obungi ne n'omugaga gwe nalabako emabega kawo ng'atudde P7 ng'alina mukopa nga Capital City y'e Rwanda agyerabidde tagimanyi kyokka ng'oluusi owuliza n'okwekanga gy'asuubula kati bino obwongo obuzaali obulu nnyo ava akapiira ng'akakasobola omwana waba asobola ebyokutunga asobola ebyemikono munne abantu abagagga wadde abasinga bagagwaliddemu ebyo noonya ebizimbe by'abaprofesa mu kibuga muno bikyabuzeebuze naye ate ekyewuunyisa musajja omulala ne bagamba nti gulabweyakolamu